Era watuuka ddi okola mu embassy ya Uganda? E Dubai era mutata w'omwana eyantwala. Ono planned baby mama. Ono planned baby mama. Gwetudde naye olulako olwaleero. Baby daddy ye yakufunira omulimu. Tata w'omwana eyantwala ngo bagobye Hadija. Abantu bonna ababadde mu embassy babagobye. Si bonna but ababadde like very attached to the main man. But what do you mean attached to the main man? I don't know. Akala ababadde closest. So how do they identify bonna babagobye ebikima simanya biki bye batte. Oba kala abakozi bonna abakadde. Naye nga kasino mubadde mugiteeka mu embassy ekiro. Nange kituufu kiri nti ffenna tetwabimanyaako. Ebya kasino naye nga byaliyo. Abaana bagenda ku embassy y'omu Abu Dhabi ne bagikuba amayinja. Why were they striking? Have you heard about it? I heard something, but when was that? That is like a few years ago. Okay. Ntegedde saga. I had not yet gotten employed. Mpulira oba byali oba babajjako sente, something like that, oba biki for services that were free, but I'm not so sure. Embassy y'abana Uganda musaba abantu sente. Tebasaba sente unless a service is meant to be payable, like church too. What do Ugandans should expect from the Ugandan embassy in the UAE? I know they bakadama ebafuna ebizibu baddukira ku embassy. Are you mwe muyina okubayambako? Era embassy nga yeyamba ku kyesobodde. Beeyina okukikwasa. Naye of course nawe wenyini oba oyina okweyamba bajja kukeera enkya bakugambe genda ofune police letter before you apply for the travel document. Platinum Wellness Spa offers therapeutic massage services complimentary with sauna and steam bath for your full body cleansing. You can now get a Swedish massage, hot stones, sport massage, aromatherapy, salt ability hot stone therapy, Moroccan bath hammam, jacuzzi, and many more therapeutic massage varieties. We are located along Lukuli Road near Teletubbies Primary School off Lumala Access, Mumaziga. Call us on 0708-842-821. Platinum Wellness Spa, here to take care of you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abaluja bali ku HK Media bwetyo bwembeera. Show zange zikwasaganya mu ngeri ya waggulu nnyo. Mbeera musanyufu nnyo. Olunaku olwaleero ndine muganda ngono abadde akola ku embassy ya Uganda ey'omu Dubai. Mu Abu Dhabi, Dubai consulate Dubai embassy eri mu Abu Dhabi. Ne mu Dubai bateekayo. Your consulate, auntie. Consulate is a branch of the embassy. Consulate is a branch of the embassy. Abamu abatajimanyi. Okay. Twawulidde nti ambassador wa Uganda mu consulate ya Dubai bamudeportinze. Twagala okubeera nga tufuna ebisingawo olunaku olwaleero. Nalabye abanaawo ku TikTok bagamba nti ekiro mubadde muggalawo mbuneefuuka kasino bwemisana ne muteekamu ki office ya consulate. Twagala byonna okuba nga tubigwenga in details tubitegeere. Banaye mwebale kutulaba, mwebale kusubscribinga. Bw'oba oli mpya ku channel eno nyiga akagamba ako ka subscribe okubeera nga otweyungako. Bw'oba oli ku Facebook, ku Instagram, ku TikTok, ku Twitter, beera nga otufollowingako bulabalamba. Nsanyusa okulaba. Nange nsanyusa okulaba. Thank you for waiting for me. No, thank you so much for having me. And I'm so glad to see you. Nedda mukwana. Really? Yeah. Mane manye kulindisizza. Nedda mukwana. I don't mind. But you look very good. Thank you. Your daughter looks very nice. Obeera naye in Dubai. Omuleka wane wa mami wo. Wamabadde wa auntie wange. You're very beautiful. Oh. Thank you. Are you married? No, I'm single. Anyway, I'm single. Me and the dad, we are no longer together, but we are raising a child, of course. You're co-parenting. But do you have somebody in your life? No. Why? They don't have somebody. Nyinza okupapa nenkola ki ate nga baby daddy munange nebigirawo ate munange nebikola ki. Ebikola bitya? Ekigendo kyayina love ya baby daddy. Nedda naye. Anyway, he's a good man, he's a good father, so I don't know. So what? Whatever God has in store for both of us, I don't know. No, but if there is a good man that I want, like, you know, we all have. You have not seen anybody better than your baby daddy? I have seen very many of them, by the way. Okay. Very many of them, but maybe the right one has not yet come. Like,
I'm still waiting for him. I believe it. I can believe it. Mr. Right, please come as soon as possible. Exactly. Anyways, Science Okulaba. Your names? My name is Shamila, but on YouTube, I'm a singer. I'm a gospel singer actually. I even have a song. It's a Christmas song. Yeah. On YouTube, I go by Shami, Warrior Queen of Love. Yeah. I have seen that. Yeah. So yeah, that's it. That's me. It. Okay. That's go wagenda dia Dubai. Era watuuka ddi okola mu embassy ya Uganda. Dubai era mutata w'omwana yantwala. Ono plan the baby mama. Olemwa. Ono plan the baby mama. Gwe tudde naye oludako olwaleero. Baby daddy ye yakufunira omulimu. Tata w'omwana yantwala naye nafunira omulimu. Okay. My first job was I worked as a cashier in a bakery. In a bakery? Abawalabo Ediawo Rashidia. Do you know Center Point now? Yeah. Yeah. Ediawo watyo. That was my first job. Kati whenever nali nkyaliwo actually I had a lot of challenges there. Aba Filipino ne bankola bino nabidi banzibisa sente kitegeera. Nga bakuyisa bubi? Nga bampisa bubi wakane ku mulimu bateka omunyo mu mmere yange ekuleme kwegamba it was a lot of Atenza when ndibawa ku experience yange n'omu Filipino ku mulimu. I lost my job because of a Filipino woman. I know. Yeah. My first job nga sinagenda mu caves. Kati munange ne bitanyangwira and amidst that era nafunawo a very big problem. Yeah, no, a very big problem. You know omwami yali Mwarabu nga yali akola mu kizimbe kyekimu. Era yali kala janyo ku bekarao. He tried to to harass me sexually. So it was one of the reasons why I left the bakery. Omwarabu yali ayagala kurepingira mu bakery. Kumulimu kwenyini? Almost kumulimu kwenyini, like somewhere. Wali oven we mukolera cake. I'm trying to picture. Omwarabu yali ayagala kurepinga atya. Ati ndabawo ovary, oveni, ndabawo microwave. How do you picture this? Chimeza kwa mukolera cake. Omanyi to lay you down ku chimeza. Kati olaba ebizimbe bye Dubai bimanyi malls we zibeera. Malls teziba exactly inside. Of course. Yeah, kati otambulako tugambe from the basement. Kati nga olaba food courts. Something like that. Choyogera jikuna. Goli sister we Dubai go wazirwanako bitegeera. So kati munange now obaba chita abaganda bachita kufunzubira around between the basement and the bathroom. Between the it is basement one and of the bathroom. worst experiences I've had. Like this is the bad side of Dubai that I've had. Like yeah. Rachite wamuyuze kanzu. Yali mukanzu. Yali no. He was a very handsome young man. Oba yali Egyptian. No, he was Moroccan. Morocco. Era Morocco na Egypt. Teba ukana. Oyo Mwarabu. Naye ayogera Mwarabu. Mwarabu mutuufu kale. Kati munange nagatagate ebyo akasala katono Abafilipino banchunye eno neri left and right. Wali mugambye bulungi nti you know something. Nebuteesa n'omusumululamu omusipi n'ogumusabula. Nze nkugambye nalowooza ebintu bingi enda. That's nalowooza ebintu bingi. Nabakyandowooza mu kaseera kazigizigi. I don't even think about that. Era naye yapanikinga because Bambi he was a young man, very good looking. He panicked. Nagezaako okungula ne kankwe sente. I know you're going to report me. You Africa, not easy. Africa. Okay, Kati, how was the scenario? Kubanga okutuuka okugamba you're going to report me. It happened so very fast. I kicked him, there. Then he got scared. Yeah, na panicking and so it happened so very fast. Nemvayo kalinga ka control room ka basement. Nemvayo and end of the story. So omulimu ogwo tegwambeera mwangu ne designing. Omwami ono. Before all that happened, yalinga kutunuulira akulaga nti yalinga ntunuulira big Africa big bam, Africa nice, Africa everything. You know how those guys asobola okujja amaaso go ku face nakutunuulira on some part what nolanga amaaso ge gali awo tegavaawo naye nga munanga like that. Yeah, of course they give those
lousy stairs and you're like it's intense stairs. And you know he was like a friend to a friend that I used to talk to. There was a saloon around the same gundi wakolera nga mpita wao hi hello and that's it. I didn't know he had this evil idea. Yeah so in that way. Yeah, and looking at him yali position yali manager wa saloon manager. Yali takolera mu bakery munda. Yali ku kizimbe kwenyini kwe nali nkolera. Manager wa bakery yali ayagala okulya cake. Nze yange erika. Manager wa bakery yali ayagala kulya ku cake. Era nabyo bibaamu Hadija tebibulamu. Ya tebibulamu naye webereramu. So munange nembigataagata ebyo Dubai kate nneme naye neŋŋamba wange kansigale nga nkola amunange kati nenvaayo. Actually before nga sinavaayo nasomawo ka course ka nursing, so I'm a certified nursing assistant. Oh wow. Nensomawo ka course ka nursing neŋŋamba wange bwenva wano mbe nga nyina wentandikira Dubai eyokya. Dubai si nyangu kunoonya mirimu. Munange bwe navaawo nenfuna actually natuula for like 3 months. Wino kyusuza visa biki nemana nenfuna akalimu ka nursing. Eyo nayo ne bangoba. Something just randomly happened. What happened? Cleaner yayirabira okusimulawo omusaayi and the baladia came. Baladia bwe yajja nebakwata empisa z'obuyonjo. No tebalaba musaayi but because ababosi abawala bosi yali both lawyer and doctor. Kati nga baba n'abawala abalina racism abatagala bafirika. And by the time I got hired by the manager yali ayina kwewalaze kati bwe yakomawo nomuwalabo omufirika bamuwadde wano omulimu kati ndoza noni engeri yonna gyanzija because it wasn't my fault since yalekawo omusaayi. I wasn't the cleaner. Wali nurse. I was a nursing aide. Munange ne bangoba just random like that. Ngamba genda kewaka tujja kuyita Bali tebanankwena visa. So luckily ne bampaya akasaleko go omwezi gwe nali nkoledde nensooka nentuule waka Hadija. Munange kankubulire, some people in Dubai for almost like a year people should take care. Bamanyi okukikozesa lemisenga abakozi bagenze mu vacation ne bafuna ba newcomers just to sit in. Bwe bagera nga bali bakomyewo nga babagamba nti mugudde interview nga babalenga off. I have not had that experience, yeah, but I hear. Now company generally nkolera me ali Baga. It was a Baga company. Yeah, I know your story. I've been following for so long. Basoka ne batufera wo batute okuzi interview batute Jumeira batwambaziza uniform ne nkola for 2 months. Abali bagenze mu bundi ne bakomawo ne batulenga off ne bagamba nti company teswa akugira teswa to hiring atugudde interview. But the good thing but sasula. Sometimes Baba just sebagala bagamati, it's a part-time thing. I'm so sorry. I know. So mazene sente nyingi osomye byosomye, you have high hopes and but of course mukama nga wali omulungi, life doesn't end there. You still continue, you know. Munange nenvaawo nentuula like almost like a young and chusa visa, you know, rent nga omanyi rent we Dubai. It was such a challenging time. Naye munange nemala nentuketera actually ningamba omanyi actually before nga sinakomawo nakolako ne mu biyumba by'abawalabu bano balwadde bewaka like home nurse. Nyendako naye abawalabu nga omanyi bibasumbu bakola bakadda sagala gamba bakaddama, but that is how they address them. Baba basumbuwa era I got an experience ningamba I cannot do this, like the lady almost slapped me. Omulwadde wange tomukoze bwoti, njagala omusitule bwoti, you know, like tomukwata bwoti, you know. It was like she almost, okay, it wasn't there, but she almost did. Nenvayo munange nengamba kansoke nzireke waka my child kanange nakereka myaka 3 ngamba banange ekafunye na mukisa gukale sikalereze nako kansoke nzire waka bijja kunyigamu naye
munange mba ndi wakana. By the way, I'm so religious. I'm a godly woman. I can One of the reasons why I came back, I'm like, byonna bijja kunyiga naye Katonda tandekeredde era tajja kundekerera. So let me just go back to Uganda. I don't know if I should pursue my music and share God's love to other people. You can do both. You can be working while doing it. Yeah. So, and nenzira natula emyezi 3 as I was praying and fasting. I fasted from April to August non-stop. Mukama nampa omulimu gwa embassy gwa consulate. Bandi awo nga Bebagobye akube simu hello. Ate Bebagobye atabiyingiramu. Yakutwala. Yantwala butwazi, but actually we had even broken up by that time. So munange nali na applying ku embassy. Nindi awo mwami consulate general, His Excellency Mike. You had applied as a what? I had applied as a receptionist or any other position that would be available. If tubadde tumanyi nti eyo teriyo mirimu gy'Abannayuganda. Ate Bannayuganda kati it's Ugandan consulate. Whatever the case. Bannayuganda are in different countries nga beeyisa bubi. Awo ku embassy ya Abu Dhabi, I remember abaana nga bagamba nti tewaliwo Munnayuganda akolawo apart from a few people. Kati munange nayagala ku applying nga receptionist or any other position. Naye unfortunately ne wabeerawo position eyaliwo nga yeriwo yokka nga ya gardener oba helper. Nga mmwe musala ebimuli. Something like that. Nali si pantry oba gardener. Gardener. That is the position teriyo but bwatu we bagiyita. Gardener? Yeah, like you know ebimuli bye Dubai tebiringana ne bye Uganda. Oyabera pantry goba wakachai gwayaniriza abantu, yes. But at the residence of the Consul General, His Excellency the Ambassador. Kati munange ne ngamba mukama ngebe eba demotion nga mpulira like mbanzize mabega. Nesoka ne mbiroza mukawo ne ngamba ngende sigena naye sente nzeetaaga. Na maana ngenda nensikiriza omulimu. Naye of course mukama nga bwali mulungi ate n'ekirala, like by the way, speaking on a personal level, this ambassador tabadde mwami mubi, he's a good man. Oyo gwe badi porting. Naye nga ebyo nabirabye ku katsi yubisamu sima bilioni biti sima bamudeporting. It's just termination from work. From his official duties in Dubai, but not nti bamudeporting, you know. Ngabwe banakugoba ku mulimu. Cause boba diplomat enjawulo yaabwe. Ambassador agenda kukola kibana ngabadde amanyidde big position. He's a political appointee. Bajjafuna ebamuteeka inshallah. Kati ali luddawo mpe ku namba ya ambassador mpe ku interview. Abana bamukubye nnyo ku TikTok ajje yeewozeeko. I don't know. Anything can happen. I'll just try to ask him and see. Yeah, I don't know if he's willing, of course. He will. Yeah, so munange natuukayo, maybe they felt like I was overqualified or something. Ne bampa ku reception, of course. Nkolanga ku reception. Naye nga wasoka kola as a gardener? No, sir. In the evening nkola as a gardener. In the morning I work at the reception. Nkolanga office assistant reception and blah blah blah. Obutayagala kuwa bakozi babiri salary. Gardener ino kubaawo ne receptionist. Naye baakuteeka ku reception ate nobeera ne gardener. Baali tebanafuna bulungi bakozi. Abalungi abatula olunaku olwaleero tulina Shami. Ali mu kutunyonyolamu yabadde akola ku consulate ye Dubai, ambassador gye bagamba gye bamudeportinze. Amazima oba geega ate tunagategeera naye tujja gafuna mpola. So nobeera ng'okola eyo. Nkola bino nabiri. And I believe my boss was happy with me, and yeah, the environment was good. And so munange until a few days ago, munange kasalale kako mwezi kako, and please, we are not going to be working with you anymore. And
yeah, you know, of course omukulu we bamugoba and my visa was tagged along to kuba omukulu nali nkola ku resident, nali part of the resident staff, though nali nkola ku embassy ku reception office. So kati era bwaba avuddewo kitegeza naawe oba ogenda. Ate ng'ogenda ki? And it wasn't only me. Oba yaggwa mukulu. Si ggwe mukulu, gw'oli gundi. Osanga ge mateeka munnange. Gw'oli mu kampani okola mu kampani muda si yaggwa ambasada. Kati ekitegeza si nze kagoba agobye Hadija. Abantu bonna ababadde mu embassy babagobye. Si bonna, but ababadde like very attached to the main man. But what do you mean attached to the main man? I don't know. Akala ababadde closest. So how do they identify bonna babagobye ebikima simanya biki bye batte. Oba kala abakozi bonna abakadde. Naye nga kasino mubadde mugiteekamu embassy ekiro. Nange kituufu kiri nti ffenna tetwabimanyaako. Ebya kasino naye nga byaliyo. Hadija. Wali obiwulira No, nabiwulira after ndabe mawulire actually. Nabiwulira after. Waliyo tewabirabayo. Abantu kale abantu bayinza okuba nga weebali naye nga gwolooza basitaafu banno like obiraba obalaba boolaba oba bali part of the state or something like that okitegeera state agent oba something like that. Ebyuma bya kasino bwinawo wabiraba obanga biri hidden obanga sina we nabiraba Hadija gwenga reception sigenda crucifying muntu yenna sina we nabiraba Hadija ganya kubuulira mukama wange oba yena anakubuulira simanyi tamanyi naye nga sina byenyuma we nabiraba naye nga ekyo wakiwulirako within the company ekyakasino nakyo actually amawulire gamala kugira tutala obutambi busacurity nga family zaffe zitukubira left and right banange muli safe banange kasino banange bituufu naffe nga tetumanyi kigenda mu maaso tetumanyi kigenda mu maaso so kati of course ekintu bwe kibaawo bwe kityo nalumanya ne salumanya namwe babatwaliramu and naye nga babatwaliramu batya nga tewali kyemukoze ekyo munange Hadija bwe kyali babatwaliramu batya nga temulina kyemukoze. So kalimu kange mbadde siri redde actually nkomyewo Uganda like 3 times. Around mid-April I got a miscarriage. I'm so sorry. After miscarriage, nga toli married, ne boyfriend taliyo. Where did it come? Hadija wanange ebyama byange. Omulabi omwana ono. Namugambye you're so beautiful. Oh, you know, mommy is in no. Yes, no, I got a miscarriage. How did the miscarriage? Omanyi oba baby daddy yadde oba nafuna waawo kigayi kyange. Salamu biri mbugati embuse ku TikTok yange. Siri mukazi mubi so nange nyina abaneegomba left and right. So kale so munange got a miscarriage nenkomawo ko ne bantereza ate nenzirayo when I was well. Kumbe samanya nti mentally it had damaged somewhere. So psychologically I went through a depression, a very intense depression. Abaje bayinza oyita mania depression episodes. Abasawo ba psychiatrist. Era nenkola ki era nenzira. Kati mbadde nakaddayo nzira nabadde shocked okulira nti kasino biki. Mbadde nakaddayo naddayo July. Imagine ngo spending the center throughout the year. Ne bakugoba ate. Bangobye I think 5 days ago. Bagenzo okukugoba nga already wakomawo dene Uganda. Bangobye nga nakaddayo like 1 month. Nga wakaita mu depression y'olubuto and all that. Yeah. Naye kati eri ebbanga lye mwabeereyo munda. Kasino temwagirabako. Hadija olaba omuntu yenna a human aba inquisitive and curious. Hadija sijja kubulira mazima kano batujjako kamera. Hadija nga tukebera ne kasasiro nenga tetulina kye tulaba naffe twebuuza. Kati tulina kye tulaba. Naye kati ensonga ezagobya ambassador nsongazi. Oba political issues. Baba namwe babazingiramu abamuli kulozo. Oyina obbanga oyina. Obanga kasino byaliyo gya ddala mukama yamanyi. You know, I believe everyone is innocent until they are proven guilty. Yeah.
So I don't know if they're guilty or not, but on a personal level, nganze bemanyi mukama wange ne bakama bafa abalala. They are good people, honestly. I need to know. Consulate ya Dubai ne embassy ya bana Uganda eyo. Eyamba cha bana Uganda. Tubadde tukola attestations, academic documents for attestations or marriage certificates, passport applications, of course naye interviews funira Abu Dhabi, interview ne passport picking Abu Dhabi, and bagaba NOC. What is NOC? NOC is non-objection certificate. Ekukiriza like in case obango inayo issue oba for example ngaba na amanya nga passport bagawandika bubi, something like that. Does it make sense? Oba date something like that. Oba in case of repatriation of dead bodies, repatriation abaina abantu babenga bafudde. Death certificate. No, death certificate sibe bajiga bojana ebintu bye byonna death certificate authorization okufulumya omulambo. NOC jowayo ku police and blah blah. Ne of course the diplomatic notes ezo sisola zogerako. I remember abaana bagenda ku embassy y'omu Abu Dhabi ne bagikuba amayinja. Why were they striking? Have you heard about it? I heard something, but when was that? That is like a few years ago. Okay, Ntegede saga. I had not yet gotten employed. Mpuliro babyali oba babajjako sente, something like that, oba bichi for services that were free, but I'm not so sure. Embassy abana Uganda musaba abantu sente. Tebasaba sente unless a service is meant to be payable, like a service is for payment, of course, for example like passports, attestations, naye waliwo attestations nga kati baba bawajjanga kukuba stamp mu passport eyo tebagicharginga. Waliwo eno gye bayita travel document in case you don't have a passport. It is free of charge. It's free of charge. Ate nawulira bagamba mbu yaddira mu 10. Yaddira mu 10 ya attestation. Attestation church. Attestation kwe oba bako stamp eraga nti zino empapula ntuufu. Naye of course before they attest from the consulate or the embassy, it has to have a MOFA stamp, Ministry of Foreign Affairs from here, and UAE embassy from here. Is a stamp bidi before you come. Ekyo abantu abasinga tebakimanyi. Before you come for the 100 dirham stamp. Batugamba nti abantu abakola mu embassy eyo muli very rude. Very rude. Mama. Kireka bali rude. Kona musale. Simanyi bambi, I don't know. Oyinza okulowooza mbu Abu Dhabi ne Dubai yonna shaluja yammwe. Naye bannange kati I cannot speak for everyone, but I can speak for me. Sikwewaana nze munange nyinako ne ratings ku Google. Shamira n'abantu abazzeeko mu office nga gyoli, they will comment. Yeah, they comment. Bajja kuyisaamu eggaali. Kale sigamba nti I'm so good, but at least ekyo kikuzaamu amaanyi omuntu okukale okweraba oba erinnya lyo nga balita saano ng'omuntu appreciate nze your service and etc. So ne repetition nga yennyini consulate, it adds to the reputation of, because era abantu abasinga tebagala embassy bajogerako bino na bino aba staff. But why? Simanyi abali eyo beeyisa bubi. Simanyi kyekituufu. What do Ugandans should expect from the Ugandan embassy in the UAE? I know they kubanga bakadama we bafuna ebizibu baddukira ku embassy. Are you mwe muyina okubayambako? Era embassy nga yeeyamba ku kyesobodde. Beeyina okukikwasa. Naye of course naawe wennyini oba olina okweyambayamba. Bajja kukeera enkya bakugambe genda ofune police letter before you apply for the travel document. Oba ngo bakugambye genda ku immigration ofune outpass. They will ask you for a police letter. Naye waliwo omwana ajja passport taina bimwogerako, taina kimwogerako, taina na namba, nakugamba taina na namba yewaabwe kuba in case ngoba kwati waliwo bakadama baba mu intense situations nga ddala toyina wootandikira, taina na namba yewaabwe. Naye bwe babaako nga at least ayinako passport copy oba a phone number, obako wootandikira n'okubako ewaabwe ne bamuweza tiketi
okitegeera naye yo embassy nga yo bambi eba willing kugaba free travel document kuba like teri muntu agenda ku spoon feeding from 0 to you know from 0 to 10 era banabo bakolako kye basobodde kati kwegamba for example singa bali bagaba buli omu ne bamuwa tiketi like bwaba bajja temuntu wa tiketi government yaffe tetuyambye biki ne babawa tiketi ono leero najja tiketi ezo sente can account for that like sente zandivuddewa and at the end of the day government tujibanja enguudo tujibanja amadagala malwaliro okitegeera. That is not your business to care about. Business yo yeri eyomu embassy baba wadde sente ezirabirira abana. I know ngamba no njogera kati ng'omuntu wa bulijjo nti government ogibanja kino na kino naye waliwo ebimu okitegeera sigamba nti mpolereza oli responsible ku baana be babeera batutte ku deportation okubawa ticket ezibaza. Tugezaako era nga we tubadde tukola tugezaako kubirako abeewammwe ne bagezaako kufunira tiketi. You connect them to their people. Kati mu system ne bakebera mu passport oba passport yo ogirina copy oba in the system oba teriimu they can try to track it and find a way of helping you with the travel document. Kati for example muna Uganda nga ayagala kuva mu Dubai kweyongerayo mu nsi endala era mmwe mumukwatirako. Oba that is not your responsibility. No, that is not our call. That is not the embassy's call. Badde manyi nti muwandiika ebbaluwa ekakasa nti this woman is a citizen of Uganda and this and that. Unless it's an NOC, yeah, a document, naye si buli document nti bagigaba. Kati bizibu ki ebiri mu mulimu gwa gundi gwokola ku consulate ye Dubai? Sijja kulimba sifunye bizibu by'amaanyi. Abannayuganda tebakuyisaamu ku ngumi. Abannayuganda bambi ate bajja abamu bali hambo aba ne bajja nga batya n'okutya n'obakakkanya n'obagamba don't fear wano oli waka you know you're home calm down n'omuwa kutuzi n'omugamba genda ose n'amazzi wali oba n'omufunyayo akazi calm down then how may I assist you something like that n'omutandikako oba omukozeeko oba omuwadde information gye yeetaaga oba omusindise gy'alina kugenda like that naye nga nze experience ate nagifuna mu bano bwe baba muyita ababoggo Abanigeria omugayi kate ankuba oluyi lumu. Why? Ate nga sina Munayuganda. You know some people abantu abamu basuubira nti you're answerable for anything like kyayagala ate ojja kimuwa. It was a case of attestation. Nga womanyi nti abawala abakyala Abannayuganda bagala nnyo okwagala abasajja baze nti ate biki attestation omunyonyondo omugambye munange they cannot attest without a Ugandan in like present, you know, or they cannot attest without a passport copy of a Ugandan because this is a Ugandan consulate. Yeah, exactly. Ojjagiteekako. He wants to enforce things. What? Yeah. Habula kufuna gundi stamp yetereko. Baba sobola. So that I remember that is the only the biggest scenario you've ever got. Yeah. Sina buzibu bwenjifunyemu buli awo sijja kulimba. Kati babagoba batya mwenna abantu mwenna ababadde under ambassador. Bannange bakama baffe babuuze. Kubanga Omubambadde temukolerayo kasino mbunga ekyuma kikuba ssente emitwalo gyaddira mu olunaku mbwe emitwalo. Yagambye bazituwaakokko. Bunga mukola emitwalo 7 gyaddira mu obayo cuts UG owa TikTok. Billions and billions, 6 billions buli ne banna. Ugandans can exaggerate. So kati ambassador yagambye kasooka awummuleko oba yasigaddeyo eri apanga ekiddako. Adijona nkubya. Atoba already bayogedde nti he was deported. Kitegeeza already wali one. Wangambe sebaba deported. Bonga we bayogedde nti ali deported. Tebali deported. I would choose to stay there in case visa yange babadde tebagenda gi cancellinga. But of course if they say they will cancel, have a 1 month validation. Yeah.
naye munange ndabe nga haso gye nasooka okubeeramu ey'okunoonya emirimu e Dubai nga bwe nkugambye almost maze emyaka 4 e Dubai but mu myaka egy'ena mwaka gumu nga n'emyezi 2 nagumala ntudde nga nkyusa visa nga bwenzira emabega bwe nkola tebagitegeera kati nateberezaamu I go back to that nagambye nkubuulire naye kati eyo ku consulate mbuulira mane weeziri babasasula ku sente pepa zia andi era bakusasula akasente akawera according like how much Dile mugambe kakasambwe mumufuna omukyalo mulamba abakola ku consulate teziriyo mpozi munange bana abakola ebitabo byabwe biri full naye nze munange nakoma actually before covid nali nsoma bachelor's business administration naye saagimala nakoma mu second year so kati nengende wakatula senior 6 20 that is 2018 kati kwe kugenda ebweru before covid around that time nengende Dubai nentandika obulamu so I can tell you sengo osanga naguming before covid nagumingiza oba nemalako I'm 30 actually. I made 30 in April. I'm not close. Yeah, but that was close. That was close. That was close. So munange sengo osanga ebitabo byange byajjula osanga nange senga nkubuulira I'm flexing Adija badde nfuna zino naziri you know naye kati baabo babadde bafunangana Adija ambassador kati bamuwa sente nga mmeka mitwala 2 ejaddira mu obukadde 2 kati bano babalirira oli mu nsawo za Adija banaye mukola sente munange you people mukola sente bakola bazikola webale kuhasolinga omwana nga gwe okubeera ngu hasolinga is good I love working. I love akasente ko I'm not afraid of akawose oba baba deportinze mwakomyewo ne mu sene ne muzireka galonsa emyaka giri gyonna gye nkoledde nga manyi nja kweyongera ebbanga omanyi obu planninga kweyongera ebbanga bweti njaba that's how you be I have reached this goal ngenda kusavinga omwezi ogujja akasente kaliko okoze giri emyaka ka investinze ebintu bifudde actually before we go further nansinkana Dr. Kumsum airport ne mubuliramu nali nkoze ka rehabilitation center akaba banange simanyi oba basobola tufunya ekigambo ekirala kitali kadamu that's the word I'm sorry if I no it's well you're not offending them kale so kati munange nenkolawo ka rehabilitation nabade nakakakola actually during a time I was in depression nenkateka mu kasente awo nga njagala bakadama we batuukira because I know what they go through. I've handled very many ladies. I know abamu bajja baba kozeko harassment abamu batonya they have issues gabola bona bwembadde naye kati munnange nengamba kankole ka rehabilitation center nyina mbu skills obutonotono I can do candles nera nabigira ku YouTube nyina mu skills I can do soap and scrub body oil era byenkozesa nga nze omuntu so I mean thank you so kati nengamba wange kati bwe nabanga wendi I can handle it myself omuntu omukadama najja you rehabilitate them you teach them something you know that they don't know you share knowledge and then obasomesa neka skill according to what they are interested in obakola earrings bintu biryoko ku YouTube tubigira okwo but for this case of soap actually I'm a certified beauty therapist nayongera kera ka course ku nursing assistant so kati ka rehabilitation center kalirudawa ka rehabilitation center Hadija nkujira munaye ka rehabilitation center kannemerera kati nasinkana Dr. Bebisera nasinkana Dr. Tusum nali nkaguddewo naye like nali ndi willing okusigala nga nsasula rent
naye bakadama tebajja ate n'ekirala nali ngenda kola interview maama w'olime ate actually nali ngenda kukonako ngamba oba nzije nkoleka interview cause Dr. Kusum yangamba oli willing, you're a nice person, you know, ngende onkoleka interview no, you're a good person, Hadija, and you're blessed anyway. Stay blessed. So and nangamba naye it was too late and I was rushing to go back to work and blah blah. So actually ne Alan Cruz yali agenda kunkolako kagundi kugamba nebigota naawo nenzirayo mangu nenzirwa kamangu kati ndabye nga bimenya I have to pay back to understand child rehabilitation tibokomawo they need mental support. Yes. Me what I've gone through with the depressive episodes, I know what it means mentally. Atenga sikola nkubwa akadama sigamba nti oba like mbadde mu bingi, but I know depression is real. Wabali depressed so tula mchiko chimbo nobanga ali ku pause the whole day chewechusa totambula tolya abamu tuba receiving nga bavaako nga toyina nawe otandikira muyamba nkitegera. So kati ekyo nali nkikola for humanity. Kati abaani abagenda okubasasulira n'ekirala kambuuze okubasasulira nali ngenda kikola for free. Oh, really? Nali ngenda kikola for free, but wow, it's amazing. Nali ngenda kikola support from where? Kubanga okubeezaawo from myself nze simanyi na kumanya, like honestly just have a big heart. That is the heart God gave me. Kubanga nze nsirikira nengamba like okola ekintu ekiri free ani asasula we muli. I think there's a way okunoonyako ku support oba from the government. Era nali ndi government ali sigituulidde cause ranirira eddembe ly'abanneeko aliddawa. I think I need to look for that lady. Somebody has to do something. Bambi banabala bayita mu bintu bingi. I even wished neya oba government oba office yaffe eteekeyo akantu weekatyo nga babasomesa oba kati like babasomesa ebyemikono nadda wano ng'alina wakola ki bw'atandikira skill nga babasomesa how to keep their money tewesiga muntu na sente zo what kitegeera naye era mulimu era n'abamu abakudisappointinga nga bali unwilling. Nyina abawala be nafuna babiri bali bakimala actually nabakukusa bateeka mu gundi nga nali sikkirizibwa kuba Abu Dhabi waliyo gye bateeka kati munanga balaba nkwasa ekisabaka ne basiita ne bakola biki ne mbayingiza enkeera mbagambye baana muwe mukeera munaabe sawa 3 tugulawo office mubeere ready tukole ki tutandika okuba amasimu ewaka baweereza ticket. Kati before the morning nalina omuwala omukadamu omulala era gwe nali ntendese earring okola earring ne mugamba balaba ne muwe ebintu ne mugamba basomeseemu abaana bala bamugamba nze waka nyina maama wange omulala yagamba nze nyinayo mobile money yange sagala biyiga tebina kye bigenda kungasa. Why were they crying? They were crying anti nga batidde bayinza birthday ku gate because tewaliwo batubasuza consulate tewaliwo basuza era bakama baffe bwe batoye order. Kati mwamaliriza mutya nabo? Era batwamaliriza kati omwalo omu twakube wakane bamweza ye ticket omwalo omulala twakuba amasimu ne tulemererwa tatayina muyamba era yadda ya Jumani gye basimanye gye bali bamukoledde biki n'agamba ali over already kakole gye kaligweramu mobile money kati omulala Uganda tikubaolereza kati bangi benfunye waliwo n'omulala bambi bwe neva mne ngamba kamugulire ticket nga bambi ayina I don't know if bambi we mwala asobola omukolako ka interview ayina maama we stage 5 cancer. I'm so sorry. So bananga abaana abo bayita mu bizibu so neva mne mugulira ka ticket nadda wano naye Eva abeera ku masimu gange ankubira kino nange kati nange sina ngeri gye nkola ki kitegeera kati nange nzize wano bibyo nange ebintuuseeko kwegamba kati obaawo n'ogamba bannange oba kati agenda tandikira ku ki
osoberwa. That's what I can say. That is bingi abawala bye bayitamu, so nali ndowooza kana ayamba nga nfandiga bwe nsobodde nsobole ofuna oba n'emikwano gyange babali willing to support maybe. Tegedde. Naye munnange nenkaggala. So kati ozaako ki kuba kati omulimu gwaweddewo ku consulate bakugobye bamaze. Simanyi kyenzizaako kyekituufu. Siina kyenzizaako. Era simanyi abalinayo ku mirimu. Bakuwe ku mirimu. Experience nakolako bwa supervisor mu restaurant awe naalya. Nga sina travelinga so. Experience nyina bampe ku mirimu nze sindi mukazi agala okukola. I'm not afraid of working hard. Bankuba kye abalina abagala okukola business eziri legit. Mufunye omukozi ali legit ntudde naye wano bakubire. Bampe ku mirimu. Actually nyina ka intern kengenda otandika wano ku BTM TV. You're going to media? I've always dreamed of like sharing God's love on a platform. Of course, I'm an evangelist. I don't know. Hadija go bijja ku confuse because yali ajati. Nange njagala buli ddiini. Nze ne Sulati nzisaba bwe mba nsabira kati e Dubai eyo ng'olusi nkolayo Sulati lufata. Dubai eyo nakolangayo bukyayite yange omwo mu union nga nfunayo abaana nakuyita bwalaba osabira abalokole. Jangu osabireko nange n'omusabira mu byategeera n'omusabira ne mu luzungu. So kati I'm an evangelist. I did discipleship in Dubai. Nyina church gye mbadde nsabira mu abazungu. So I do evangelize the word of God. Yeah, so I'm here to spread love, God's love for nations. Maybe I can start there as I'm doing the intern. I can get a platform where I can reach more people. That's nice. Yeah, so that's for now. Nenge career-wise, I'm stuck. I don't know. I'm stuck. I know that God is going to see you through. Amen. God is going to provide. Amen. Thank you. So should we say bye? Is there anything you want to say? I just want to just one scripture. Yes. I want to live for like 2 scriptures. Yes, okay. Yeah, so I want to share 1 Peter chapter 4 verse 8 that says love covers a multitude of sins. And I wish we can love each other the way God has loved us a little first. bit more. Yeah, the way we carry ourselves, the way we share the love of God, and so that we don't be too judgmental with you know. Netukyekyawa nnyo ate n'ekirala ekituufu kiri nti bwe nakugamba eno scripture jalooza oba eri mu 1 Timothy chapter 2. You're convincing me. Oyinza okulowooza oba nyina gwempolereza oba gina naye egamba eyogera ku oh my God, don't skip my mind. Eyogera we should all prayers and intercessions should be made for leaders and all those people in authority so that we can have a life full of holiness that is pleasing to God. Yeah, I believe abantu banyiivu yonna gye bayise mu bye bayisemu kati nga nange balina obukyayi oba ku government oba kiki, but at the end of the day the Bible still tells us to live productive lives, because the more you waste time on gundi takoze kino kyalina kola gwe kiwekoleddewo kigwe, what step are you taking to better your life? Naye government wena atandikira oba gundi oba mukulembeze mupya oba ani ajja yenna naye waaba atandikira nti omubanje oluguudo omubanje eddagala mu ddwaliro omubanje ekyomubanja naye naawe nga you're living a productive life. Just learn a skill. YouTube very open, you know. So that's what I want to the world to know. Bagenda kugamba nti learn a skill. Learn a skill. Atolaba nze senga kati olaba ka rehabilitation se kali kanyambye nnyo nga I can share skills. Naye kati bwe ngamba nti omuntu omusomese kandi oba omusomese ekirala like toyinawo omusomeseza saawa zino. Yeah, so I just wanted to leave them with 1 Timothy 2 and 1 Peter
4:8. Love covers a multitude of sins. Let's not judge each other too much. Alright. Yeah, God doesn't see us like we have a free will to do anything. Exactly. God gave us a free will. God gave us free will, but let's love each other in a way that is pleasing to God. I know, but I attempt to get up. The way Christ the way Christ loved us. Omita Nabi Isa. Mumita Nabi Isa. Abasilamu. By the way, my family from my father's side, they are Muslims. Oh, that's great. Yeah, so. Yeah. So yeah. Yeah, okay. God will provide. God will provide. Nakasembayo nakasharing the boss wange. It's in John 16 chapter 33. It says, in me you might have peace, trials and tribulations, but be a good cheer because I've conquered the world. Bye tuyitamu trials and tribulations. Bye tuyitamu byonna. Tekitegeeza nti yenkomerera. Tusabirigane munnange. Abalungi abatulaba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yenze HK Media DJ Kigozi nga sinava wano bajjukiza nti aba Platinum Wellness Spa bali nnyo kuba nti ne bakolako balina services zaabwe ennungi nnyo ddala, genda yobeere nkozesa ku services zaabwe. Banafa Banachuti Hub bano bakozesa mbanjani oba oyagala ng'oli mwami oba mukyala kendeeza ka weight okuba nga tulina lubuto lunene banoonyeko bajja kuba bakuyambira ddala. Munzikirize mbazibule yenze HK Media Hadiza Kigozi. Assalamu alaikum.